Abaganda bagamba nti kyosiga kyokungula tukyali ku nsonga za Ssenga Mberenge wamu ne mwana muwala Afi eyavudde mu mbeera n'atabukira Ssenga we n'amulaga nti ekintu kino kyalimu ye yakimuyingizaamu era wano we watukira olugero olugamba nti akabwake weeyolera munnange ke kakuluma entumbwe nakubuuzizzaako mu video yange eyawedde ne nkugamba nti Afi ekintu kino mutuufu okuwemukira Ssenga we basi mutuufu era gwali eyo ali ku video yu yange o defending Afi okubeera nti atabukira Ssenga we mu nsonga zino obagamba nti Afi alimbyemu njagala oteseze wansawo mu comment section ate nange ngenda kuba nteseza wano era nga bulijjo nsoko okukwanirizaako n'okukubuuzaako emirimu gyonna gy'okwasiza olunaku olwaleero n'okujjukiza okusubscribinga munange n'okulikinga ate era ne mu comment section okuteekamu endowooza oli ku musenene wanya na Hayugi Media. Omulamwa gwenja galera tutunulire oba tukubaganyeko ebirowoozo yembeera eyatabuse wakati wa Ssenga ne muwala we Afi. Embeera yakyankalanye Afi n'avira ddala mu mbeera n'atuuka okuyisaamu Ssenga wa maaso n'atuuka okumuvuma n'atuuka okumuti obolanga alabira ddala nti oba oliawo Ssenga we takyalina mulamwa naye ekikolwa kino Afi kye yakoze kibadde kituufu mu butuufu bwakyo nze nno ngenda kivumirira era ngenda kigana waddenga bagamba nti akabaka weeyolera kakuluma entumbwe oba ennyonyi ento yeeyigiriza enkulu okubuuka naye ate Afi yandirese Ssenga n'ekitiibwa kye ng'ekya Ssenga ky'ova olaba nti ebiseera ebisinga abantu abamu babonaabona n'agamba nti Ssenga yankolimira Ssenga yankola bw'ati naye nga ye nga tasoose kwekuba mu ttooki kiki kyenfulumya okusinziira ku nguluba Mberenge gy'agulubye ne Afi nsuubira nti Afi yandisigadde amuwakatiibwa kuba ne Afi yennyini yali muntu mukulu ng'asobola okwesalirawo nga kati bw'asazeewo ate omuntu wenna osobola okeera ku makya n'osalawo nga toyombye nga tovumye nga totyobodde wabula mu bukakkamu ne mu ddembe n'ogamba no kino sigenda kukikola Ssenga kino sigenda kukikola bw'ekiti ne bw'ekiti kasito naba nti tekikuyisaawo ne bw'abanga Afi ebintu bino yabikkiriza at first essaawa ya leero nga kale alaba nti kisuse yaawulira si ye musajja kimemanya kyobe gwayagala yeeyagaliraani yeeyagalira mulangira bw'ati bwe yandiyisiza Ssenga gw'osuubira Afi ne bw'aba asazeewo okudda wa mulangira agenda funa yessanyu n'emirembe ekisooka nti ne mulangira nga mulangira yes asobola okulaga nga amwagala naye ate okusinziira ku byaliwo byonna nsuubira nti ne mulangira tasobola mwagala bw'okeera ku makya omuntu n'akudisappointinga n'ava mu makaago n'abala manya n'ava mu makaago abaddemu n'ajja n'afumbirwa ewuwo n'omwanjula nga takubuulidde kituufu kyeki nze nsuubira nti ne bw'oba omwagala nnyo ekintu ekyo kisobola okutokyalinga kisobola okuluma n'otuula ne weebuuza n'ogamba ddala ono anjagala kuva ku ntobo ya mutima gwe bino byayogera nti anjagala anjagala omuntu watukira okuba nti abadde alina akabaddi kazannya nga tambuulidde ddala kituufu aba alinange kuba Afi yasula step yes wadde bayingira maka gano nga bayingiddemu ku misoni Afi bwe yandituuse maka gano nga ddala ayagala kimerera nga akimanyi nti essaawa yonna ekizimba kisobola okusajjuka oba ebbwa lisobola okusajjuka yanditudde n'agamba kimera nti munnange bw'ekiti ne bw'ekiti ne bw'ekiti ne bw'ekiti kyekyaliwo naye nze mbadde njagala tukole bwe tuti ne bwe tinebwe tuti emirundi kimera gye yawa Afi okumubuuza nti Afi mpulira ekintu bwe kiti naye kiri bwe kiti ne bwe kiti kyoba omumanyi nga Afi agamba simumanyi atalaba bamaze okubatuuka nti kyobe mumanyi naye nze nanoba yodda ate dakiikeemu bamuzizzaayo akomyewo nti ate njagala mulangira ddala bw'obeera musajja otula wansi n'ogamba ono muteeke mu maka gange tuba tuyina gye tugenda okulaga so nti Afi teyandivuddeko nnyo kubeera nti ayogera bingi eri Ssenga we agenda tuuka ekiseera ng'ewakyobe takyalinayo kifo ng'ewa mulangira talinayo kifo ng'ate n'ewa Ssenga yennyini gye yandibadde nga nayo takyalinawo kifo olwo afundikire okubeera ng'abonyebonye atuuka ekiseera agambe nti mbonaabona Ssenga yambonyaabonya ye yandeetera bino oba kyobe ye yambonyaabonya oba mulangira naye ate nga bonna be yeekwasa nga si yeye wabula nga mutwe gwe gwe gumweyimiridde ne gugaana okubaamu obwongo obutoola ne gubaamu okubaamu ekintu kyalowooza nga ye era gwali eyo mukwano gwange wenna oyinza kuteesa otya ku nsonga eyo endowooza yo mukwano njaniriza awo wansi mu comment section ombuulire gwe kululwo olaba ekikolwa kino mwana muwala Afi kye yakoze kye yandikoze
Yandivuddeyo n'aba nga asobola okwasanguza senga we mu kamwa n'amuvuma ku bintu byonna senga byabaddewo mu bulamu bwe, wadde nga senga ye yali entandikwa y'okugamba nti tugende tufune ssente. Naye ate bw'oba otunula nti kimera okusisinkana ne Afi, basisinkana mu supermarket. Afi n'asalawo addingane ne Kimera, yagenda okubuulira ku senga ebintu bino nga biyiseeko, which means nti Afi nga Afi yatalina mutima gutu oba bebayita oba kugamba nga tasobola kugamba nti katuleko wa ewo omusajja, wabula abeera ayagala azunga eno azungene eri. Oluni olu ngenda kugamba nti ekintu kino nze kulwange nyinza okubanga search defendinze oba nyinza okubanga sikiwagira bulungi Afi kye yakoze ekyokubeera nti atyoboola sengawe. Eyo nga tuvuddeyo njagala tutunuleko ewa maneja Kawawa nani ne Lucy. Lucy complaininga agamba nti ebintu birabikanga we bituuse tebigenda bukwa, betaaga okulaba ku mwenye ayogeremu ne mwenye era Kawawa tabadde mubi, akasimu akakute naberanga akakubirani akakubira mwenye baberenga basinkana. Katusubire saawa yonna tugenda kumanya who is mwene, ani mwene, kubanga nkimanyi anti buli omu aina gwasuubiriza gwateebereza okubeera mwene. Kakati nno tugambe nti komanda mwene tugenda okumulabako n'ebyo byonna nga bikyali awo. Njagala twogereko ku nsonga nga ya Lucy ono najogerako ko emabega wali, naye oba oli awo nyinza okuba saagitaanya nnyo nga bwe mbadde njagala kujogerako lunaku lwaleero. Y'ensonga y'okuba nti Lucy talispectinga Kawawa oba talispectinga bakulu be, era ngenda kubuuza nti wabanga Lucy ali yakitinga bwati kuluno bw'anaategeera nti ono ye mwenye yakomandinga Lucy anekakanya, era mwenye bw'anaaba atuuse ne bamubuulira bino byonna essaawa ya leero ebiri mu kampani, mwenye nga mwenye tumusuubire okugonjoola bino, tumusuubire okutuuza Angela ku mmeeza emu. Ekyokubiri nti essaawa ya leero ekintu ekinyiziza Lucy era ekimu complaining siza atuuka okuyita mwenye kwe kubeera nti ate ma Angela bamuwaddiru ye Thailand, ate ye ngani nga Lucy ne babeera nga tebalinaawo kye bamuwadde. Agamba nti nedda kirabikanga omukulu Kawawa yeekubiddemu ku saidi eya Angela eyiye neeragajjalirwa, ate nga be bamu abakola akasente abakanoonya. Jjukira nti tulina Angela wamu ne Lucy bano kabwanango bakubagana bayombagana bavumangana, naye Lucy bavumangana mu bikolwa na mu mbeera. Essaawa ya leero tusuubire nti mwenye bw'anaaba alabiseeko abantu bano ababiri banaddamu ne batereera kampani neeba ng'etambula bulungi, oba ate kigenda kuba nti kibaviirako okubeera nti kampani omuntu omu abeera ng'akola ki ng'agiruuzinga. Endowooza yo mukwano gwange njanirizaako aho wansi mu comment section. Mpozzi tugenda kwogerako era ku nsonga ya Lucy. Lucy okuvaayo n'abeera nga ye yeetuukiridde Kawawa era n'amugamba nti nze bino mbikooye. Lucy mu kintu kino abadde mutuufu oba Lucy si mutuufu? Ye embeera Lucy gy'akwatamu ebintu bino oyinza kujyogerako ki? Nze no ngenda gamba nti Lucy oboolyawo teyandibadde mukyamu, naye Lucy apapa nnyo, ate Lucy ekintu ekimujjira ku mutima kyafulumye. Abantu bangi gye bali nga balinga Lucy, nga ye mu butuufu bw'akeera ku makya n'agamba nti ngenda kukola ekintu bwe kiti akikola teyejjusizza, wabula ate akaseera bwe katuuka asobola okwekuba mu mutima, asobola okwekuba ndeka moyo. Lucy tasobola kulwanira mu silenti, Lucy tasobola kukola kintu ng'akikoledde mu silenti oba okwetereezanga ye, wabula ye nga ye ekintu ekimujjidde alaba nti kikulu lwe kiba kisobola omuyamba kiba kisobola omutaasa, naye ate nze ndaba nti oluusi akikwatamu bubi. Tugeze nga bw'olaba Lucy nti buli mukozi amunyiiza akugambirawo n'agamba nti nviira oba kola bw'oti, era wano ngenda kukubuulizaawo ekibuuzo kyange. Omuntu akwatulira, omuntu akugamba nti kino kyekindi ku mutima n'akikubawo, n'omuntu asirika oboolyawo n'akozesa ebikolwa, muntu ki gw'osobola okubeera nga otambula naye? Omuntu akeera ku makyanga alina ekintu ekimunyize n'avaayo n'agamba kino ekintu kinyize, kino ekintu kintokyalinze, kino ekintu kinkoze bwe kiti ne bwe kiti, naye tukikole bwe tuti ne bwe tuti, n'omuntu akeera ku makya n'asirika ye n'akugamba n'akukozesa bikolwa gwe n'omanya nti ono kino na kino, omuntu ki gw'oyinza okutambula naye? Kyakala mukwano gwange ompeeko ku ndowooza yo, ompeeko ku nteesa yo, era olowooza
Senga mwenye alabikako munsonga zino. Dala kawawa anaddamu nakwatagana ne Lucy. Kawawa anaddamu obuyinza yabaffe. Lucy bino ebintu byonna ebizze bibaawo ebimu ng'abisirikira. Bw'anaaba avuddeyo nabeera ng'atabikuba maaso g'omukulu. Tusuubira ki ekigenda okubeera nga kikola ki nga kiddirira.